Yes, PROJOURN media ng'omukulu Ronald Mayinja yakadduka mu ggwanga erya Uganda ng'atya okumutemula ate kwotadde n'omukyala Catherine kusasira okugobebwa saidi za wali mu bikujjuko ebya NRM. Kyaddaaki bavuddeyo ku mitimbagano gyabwe ne bagamba ekituufu olunaku lwe twayingira ekibiina kya NRM ne tuva mu bannayuganda lwe lunaku ate mwetu obulamu bwaffe lwe bwasiraana. Kituufu kiri nti baatutijjisa mu bbanga eryasooka era bamuwa emmotoka mpenkoni omukyalo oyo Catherine kusasira ate ne bamuwa omusimbi gwe yatambulanga nagwo naye agenze okumaliriza ng'ali mu mabanja ennyumba ye banka erayika yagitwala kubanga bagiteeka ne mmawulire nga baginoonya. Essaawa zino kw'otadde n'omwami Ronald Mayinja eyagambye ekimala kimala olwavudde ku concert ey'omukulu Misa Kisemakula n'addukirawo emisinde okkakkana afulumya eggwanga erya Uganda ng'agamba nti ekituufu kiri nti ebye Uganda byo bigaanye nyinza obbeera eyo okukkakkana nga obulamu bwange nabwo babutwaliddemu. Kanzirukire ebweru nsobole okuba nga nfuna ate entandikwa empya. Ensonga zeeyongedde okkwata wansi ne waggulu naye nga tugamba ku PROJOURN media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.